John ow'emyaka 25 okuva mu disitulikiti y'e Mayuge bw'olabira bino talina ky'asobola kwekolera wadde okwetambuza era ng'atambulira ku miggo. Ono agamba nti tali erabira mwaka gwa 2021 nga guggwako anti ng'ennaku z'omwezi 3 mu lumu December ye ne kitaawe wamu ne mukwano gwe bagenda okuvuba ku ssaawa 2 ez'ekiro nga bwe yali enkola yaabwe bulijjo. Wabula ku olwo kitaawe bamukubira essimu emutegeeza ku majja agalwanyisa envuba embi agaali gagobye obumale okubakwata era bwe batyo ne basambyasambyako okutuuka ku lukalu wadde nga tebaasobola kutuukayo. Owamajje yava eri buvi n'ajja n'atutomera era olwatutomera eryato ne limenyeka ne tugwa mu mazzi. Fa babiri nze ne mukwano gwange ne tutandika okuwuga era olwatuuka nze gwe yasookerako n'angamba teekawo emikono. Nenjiteekawo bwenti n'ateekako empingu. Kaakati oli mukwano gwange ye yalaba nga biri bwe bityo n'atandika okudduka. Kati ono afande eyanteekako empingu kapiteeni mwennyini. Bwe yalaba ng'oli adduka n'akookinga emmundu n'ankubirawo engwala n'engwa wansi n'anninnyako ekigere bw'ati n'ankuba essasi ne liyita mu magulu gonna. Lyayita mukono okugulu ne lifulumamu wano ne likwata waneeno ne lijja liyitamu waneeno. Ng'amaze okumukuba essasi mu magulu, Kabala agamba nti omusirikale w'amagye yalagira munne amusitula amuteeke mu lyato era ono yagenda okwezimuukiriza nga batuuse kazinga ke bayita Lwamusenyu akataliiko bantu nga baakasimbulako kiro ku ssaawa 5 okumwolekeza barracks kyokka nga ye baamwawula ku basibe abalala nga munnamagye gw'amanyiiko erya Seryanyi lyokka bwe yali alagidde. Bampa kaluumu n'embeera omu afande najja n'angamba nti Muvubuka oli otya ne mugamba neewulira bubi. Mundwale mu government hospital enzijanjabe okusinga wena afira na amagulu gangu okwonooneka. Ng'emyezi gyekulungudde mwezi ogwokuna, Kabale yategeezebwa Captain Seryanyi eyamukuba amasasi nga bw'agenda okumutwala mu kkooti awere ennembe n'omusango gwe yali tannamanya mu budde obwo. Era bwe yaggyibwa e Mayuge, bamwolekeza CPS mu Kampala gye yamala ennaku n'oluvannyuma n'atwalibwa mu kkooti. Nasangamu omulamuzi mukazi. Omulamuzi oyo nansomera emisango gyali esatu ogw'okubeeramu obutimba obumenya amateeka ng'ate tebuwa musolo. Nvunaanibwa omusango gw'okubeera n'eryato eritawa musolo ate nga limenya amateeka. Nvunaanibwa omusango gw'okuvuba ku mazzi nga sirina life jacket. Nambuuza obimanyi? Ne mugambo w'ekitiibwa omulamuzi mbimanyi. Ono yaddizibwayo mu kadduukulu ku CPS mu Kampala wakati mu kugulu okwali kutandise okufeenya era yamala ennaku ssatu nga yeewuba mu kkooti ng'alaba abalamuzi ab'enjawulo. Wabula ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'okutaano mu kkooti yasangayo omulamuzi omulala agenda okukola ku musango gwe era n'abuuzibwa kye yali ayagala kkooti emukolere n'ategeeza nti yali ayagala kkooti emusonyiwe kubanga emisango egimuvunaanibwa yali agimanyi bulungi. Bwati omusango ne gumukka mu vvi n'aweerezebwa eluzira atandika ekibonerezo kye. Ng'ali luzira, omusawo w'amagumba yamukuba x-ray era n'amutegeeza nti amagulu ge gaali gaamenyeka bubi nnyo nga yeetaaga obujjanjabi. Bwati yamuweereza emulaga okwongera okwekebejjebwa kyokka eno baamusaba ensimbi obukadde 10 okusobola okumutandikako. Bankuba x-ray n'akomawo n'agiraba n'agamba egumba baali kuba bubi gavunda munda ate enso yayuyika naye eri mu kuvunda kugenda tuusa ekiseera nga gwe kennyini oyagala bwagazi bakuggyeko. Joli abalamu ng'ennaku z'omwezi 3 August w'omwaka guno gwa 2022 Kabale yateebwa okuva mu Komera eruzira era yaweebwa omutwalo gw'ensimbi okumutwala ewaka. Ensimbi zino yazikosa okunoonya BBSKATI fayina afune okubeerwa. Kabala wanjagidde abalabi ba Terefayina okumudduukirira okufuna obuyambi bw'obujjanjabi olw'obulumi mu kugulu okutandise okuvunda n'ebigere ebizimbi ebitagambika so nga talina na waakubeera. N'atutegeeza nti ayagala na Bwenkanya eri munnamagye yamukuba essasi mu kugulu Seryanyi asimbibwe mu mbuga z'amateeka avunaanibwe. Njagala obuyambi obwa ssente kuba bwesimira peinikira mpisibwa bubi muli kutujja bwe kuti oyinza ogamba nti oba oli asika eno ono n'asika n'eno kutujja. Ate n'ekyokubiri njagala Bwenkanya naye simanyi ngeri gye ngenda bufunamu. Ne bwe nva wano nti nzirayo ku kitundu ekyange sirina waakubeera. Mpangisa mwezi
Omwezi muwe mitwali ebiri. Abantu banji, abafana na kabali, abaze bafuna obuzibu n'amaje agalwanyisa envubu embi ku nnyanja, chokanga abawerako, tebafuna bwenkanya. Era banji, bafundikira bafiiriddwa obulamu, olw'obukambwe obusukkiridde okuva mu bakuumaddembe. Stella Nandaula, BBS Terefaina, Ageesigika. Wao Moses Bukenya manyidwanga waiza.